nze Salina Sif ole ku Uganda lifestyle mwasuze mutya musibe mutya muli mutya mujele kuje mtu sakengalo anolwa ali atempozi wendio kubanga kutusako insonga zino kafe nikusasira ne Pastor Mondo Mugisha bachi agenda masuno kubanga belwanako kwebi bibavunanyizibo ebibavunanibwa okubera abafere nokwekobana ne Pastor Siraje Semanda okufera abasumba kosana abantu abalala abali mitwale 3 iranga bano babalira nti bafera abantu obumbi bunane ekitundu mu bintu ebyenjawulo nga basuubiza okuba basale okuba sinkanya president okuba we mirimo n'ebirala bingi byagenda maso n'okubanga tempozi ababa gamba kasa nikusasira mukwewozaako jukira nti bano bagenda maso gomchala lieutenant kano wa lieutenant kano Edith Nakalema ononga yalwani suuri wenguzi muofisa president abage ndo kweuza kukosane Pastor Mondo Mugisha era bweba tyo Mondo Mugisha baamukwata actually nasula ne wandegeya oba mujukira ke nsonge eyo yekafen kusasira oboli yao tebaamukwata na ye white na kumbali president nadamu na adumi nagamba buli yenna eyekusa ku nsonge eyo okufeera muli ya president kosane office eyo akwatibwe era asibwe n'okuvunaanibwa kati nno wano baddamu okubanga banoonyerezaako bano era kunoonyeza kukyagenda maaso naye Catherine Musasira ye agambye nti mwetegefu oba bamukwata bamukwate naye ye webazuula nti kituufu yenyigira mu kubba ssente zonna oba mu kufera ensimbi zonna yakkiriza bamukwate era agamba nti ye mwetegefu okwatibwa akubanga ye talina buzibu bwonna era tabangako mufere kubanga ye mikolo ye gye bamuyitaako yagendanga bugenzi kukiika obanga omuntu ino mulamuyiti naye tiyagendaako akubeera mufere naye amannya gano gwa presidential advisor balina engeri gye bakozesaamu ey'enjawulo era akusaasira simanyi naye Katonda amusaasi wabanga teyagakozesa mubi oboolyawo avunuke ne baba alikozesa mubi banalabagana ne poliisi naye ng'ate bw'otunulira Mondo Mugisha Mondo Mugisha yagamba nti ensonga zino tezeekuusa ku bya bufere wabula waliwo abantu abalala abakikozesa oba abakifudde akazannyo okulaba nti ye ensonga zino kugamba yagamba nti bazikuusa ku Bob Wine nti yasabira Bob Wine olunaku lumu we baali nga tempozi bagenza okuziika Pastor Iga Augustine yagamba nti ebimu ku byo ebimuvunaana nti Pastor Iga oba olya engeri abantu abangi baali bamupinga oba gye batamwagala okuba nti yaliyo n'okuba nti yasabira Bob Wine ku mukolo gwe gumu nti kyava bamuteekako obufere oba kyava bamuteekako embeera eyo ey'okubeera omufere naye yagamba tabangako omufere talina kintu na kimu kyeyali yeekuusizzaako eky'okubeera nga abba ensimbi ku bantu oba nga abeera omugezi ku bo era yo n'agamba nti okuba kukwatibwa nakwatibwa dda era n'ensula ne mukkomera nasula ewandegeya kitegeeza nti obaolyawo simayika kirala okugyako okunoonya obujulizi wabamvunaani kya naye ekyobakwatibwa zinakwatibwa dda so bw'atyo n'agamba nti yeetondera n'abantu bonna be yanyiiza okuba nti yasabira Bob Wine okuba nti agenda okuziika Pastor Iga naye ye si muntu mubi era tasobola kubanga yeetandikolwa ebyefaanyizaako ebyobutemu ebyobufere ebyo byokunyaga ensimbi oba ebyokugyako abantu ensimbi mu lukujukujju era n'agamba talina nkolagana yonna yeekuusa ku bya nsimbi ne Pastor Siraje Semanda n'agamba bwe bankolagana ya buntu so si ya kuba nti bafera abantu so embeera eyo Pastor Mondo Mugisha kosa ne Catherine Musasira gye bayitamu bakyagenda maaso n'okunyizibwa kosa n'okubanga banoonyerezebwako byonna ebina bivuddeyo mu ofiisi ya mukyalo oyo lieutenant oba lieutenant kano Edith Nakalema tujja kuba tempozi tubibawa musobola okubanga tempozi mutambula nga mugenda maaso n'okubanga mumanya updates ku bigenda maaso mu ggwanga.